Kakati ate Joanita naye kabakubiremu akayimba ke yatuma Tone Onemeseza. Mwebale nnyo banyabone basebo abakajja tubasanyukidde nnyo era bonna tubasanyukidde mwenna tubagaliza omwaka omupya omulungi. Tone Onemeseza. Tone Onemeseza nnyo sebo kubanga onumye nnyo mwattu abakyala bakwagala abangi bagambe nti ze ninayo omwana kati nkimanyi byoyagala bingi kati linda ajja kufuula ensimbi gwe Tone Onemeseza nnyo sebo kubanga onumye nnyo mwattu abakyala bakwagala abangi bagambe nti ze ninayo omwana kati nkimanyi byoyagala bingi kati linda ajja kufuula ensimbi gwe Tone Onemeseza nnyo sebo kubanga onumye nnyo mwattu abakyala bakwagala abangi bagambe nti ze ninayo omwana kati nkimanyi byoyagala bingi kati linda ajja kufuula ensimbi ezo engoye zeweegomba sibo eyetumanyi nja kuleeta nkumu abagagga tebakutwala ntiya ekyo nkimanyi nti ensi yekyuka emakindi abeerayo lekodi ngeyekolola leeseeyo Pawulo. Nze nkimanyi ddala nalonda nnyo n'olwekyo mwattu guma omwoyo abo abakyala bakulimba nnyo manya ensero Tone akabenje. Nze nkimanyi ddala nalonda nnyo n'olwekyo mwattu guma omwoyo abo abakyala bakulimba nnyo manya ensero Tone akabenje. Nkimanyi ddala nalonda nnyo n'olwekyo mwattu guma omwoyo abo abakyala bakulimba nnyo manya ensero Tone akabenje. Nze nkimanyi ddala nalonda nnyo n'olwekyo mwattu guma omwoyo abo abakyala bakulimba nnyo manya ensero Tone akabenje. Basebo ne banyabo genda kubasaba mutuyimbireko tituli mu mwaka mujja tuli ki genda kuyimba tuli mu mwaka mujja ffenna awamu Katonda tusaasidde busasize okubeerawo twebasa. Tuli mu mwaka mujja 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 Katonda tusaasidde.
Mwebale nnyo mufubye ne mujja abangi bwe muti kusaawa esembyeyo naye mwebale nnyo Mukama abasusule mu musera. Mwebale nnyo tubadde Africa Band batulete Joanita n'akayimba Nfunda n'omubi. Wololo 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 Nfunda n'omubi kasala kaleba kayaniriza wololo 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 Nfunda n'omubi kasala kaleba kayaniriza emmere nafumba ekacayi nafumba n'abaana bonabika segomba zisegomba abeita abebe nemmange nga tamufeeko olugambo simuliiko byasanga byayogera ebyokubaliga nabikoowa takina ze simukiina kyayagala kiŋŋamba ne sente oyo yazikuuma n'abaana nakuuma ne kacayi nafumba n'abaana boonabika olugambo simuliiko byasanga byayogera ebyokubaliga nabikoowa takina ze simukiina kyayagala kiŋŋamba ne sente oyo yazikuuma abefumbe mu mpekulu muluwa bamama bange abesenene mpekudulu muluwa batata bange abaigabye mu mpekudulu abekobe mu mpekudulu iriwo kobe abenjovu mu mpekudulu abembogo mu mpekudulu abalangira mpekudulu abolugaze mpekudulu wadugwalu akatende abennyonyi mu mpekudulu abebusaga mpekudulu abanyarwanda mu mpekudulu abenteza mu mpekudulu oluwannakayima Zefunda no mubinga sana
fuba ekacayi nafuba n'abaana mulabika segomba zisegomba abeyita abebbeyi emmange gatamufeeko wololo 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 Katusabe Joanita abakyala balekereyo ku bubaka bw'omwaka omupya. Neyazzamu amatovu abakyala mbebaza okuba nti mubadde basaale okukuuma amaka gaffe n'abaana baffe bonna. Nyongera okubajjukiza nti luwummula luno luwanvu naddala eri abaana baffe abamaze P7 abamaze senior 4 senior ey'omukaaga. Tubasaba mubakuume bulungi ate twewala obutabanguka waka kubanga abaana kibaleeta ennaku ne batabeera na mirembe. Bwe tunaabikola tugenda kuyita mwaka muno nga Katonda atukuumye. Nyongera okubaagaliza omwaka guno ogw'emirembe era Katonda abatukuumire. Gatalitwalibwa amasike ennyama gamubambula omumwa olumugambako n'asongoza omumwa gatalifumbirwa gatalitwalibwa gatalifumbirwa gatalitwalibwa gatalifumbirwa gatalitwalibwa gatalifumbirwa gatalitwalibwa